الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله. Umar mutabani wani naye nga tannasiramuka yali mukambwe nnyo ku sayidi eyo, era mu byafaayo ebimu birowoozebwa nti y'omu ku baali baakola ebikolobero ebinene. Ne bagga nti waliyo n'omulala bamuyitanga Khalid bun Walid, naye bwe yamala okusiramuka yakola buli kisoboka n'asaasaanya obusiraamu. Era nabbi n'agamba nti Khalid bun Walid bwe baali babwogerako baagamba nti anta saifi ma asuyufillah, kitala mu bitala byani abamwogerako. Naye kaakati kinkakatako nange okweyita Khalid. Soogera ku mukadde wange ambasada, siyinza kubeera lubegagana afa nembeera nga ndi musiraamu. Kisoboka oba bwenkeera enkya nenkola olugoye nga ndwambadde mu lubugo material backcloth, sirusaaliramu sirusaaliramu. Kakati abo n'osanga nga awayirimu efaananako bwetyo n'akafuwaza abantu, oli mukafiiri ono mukafiiri, birungi byayo mu ebiri. Ffenna tusobya mu nsi, teriyo atasobya. Era nnyina gwe nabuuzizza nti waliwo omusajja omu yajja n'ambuuza, naye nja kubuuza ku baseeka mmwe bamanyi. Omu yantuukirira n'ambuuza n'agamba nti mbadde Yokaana n'ensiramuka, kinkakatako okukyusa erinnya lyange. Nze mbadde John Sseggujja, nsiramuse, nzikiriza nti la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, ntudde shahada, kyakatalanze okukyusa erinnya lyange neeteekeko erinnya ly'obuwarabu. Mujja kunyinyonnyolawo awo, nze mbalekera questions, mwe munnyonnyole public. Oba abadde erinnya nga bamuyita Musoke Kibuuka, kwegamba bwe bakuyita Kibuuka wano mu Buganda, Kibuuka yali ki? Ye ki? Kwegamba siyinza kubeera Abdurahmani Kibuuka nti bwe nsigaza erinnya lya Kibuuka mba ndi musamize. Muwe irimu nga irimu erimu hikima. Era ng'omusajja bw'asembera awo mumugamba weesembereza bali obafaananye, gy'ogambye oyagadde enjogera yaffe kubanga egenda ekusendereza ekusendereza ogenda kuyingira. Era nze olw'okuwangaala n'abasajja bange abamu, Abakaliiga oliwa zituka ono yazaalibwa si musiraamu, naye olw'okuwangaala naffe obusiraamu wabumazeemu emyezi 2. Tukole ebirungi Tubabuulire ebirungi, tubaagaze ebirungi. Bo bajja kulaba obulungi obuli mu Busiraamu. You have no right to judge anyone. You have no right. Kubanga mujjukira ekyafaayo ky'omusajja eyatema n'asembayo ng'amubuuza nti naakamala okutta bano, naye bwe neenenya banansonyiwa nti n'agaana naye kaŋŋende naawe, ate oba tekirina mugaso. Waliwo alina obukakafu mu byafaayo by'oyo nti omusajja yasoma yatoola shahada, naye kye kyamukakatibwako. Ekisembayo, Yokaana amaze okukyuka, wuuyo tugezeyi, Yokaana akyuse. Bazadde be si basiraamu. Eri edduwa egamba nti Rabbi gafiriri, wali wali bw'aba ayagadde. Kubanga singa obuuza bannasayansi nti ki ekyaleeta kino era ki ekiyinza okiyimiriza, bonna basigala nga bagamba nakyo calamity, meaning tebalina ansa. Bandiwoninza abantu, bandikoze eki, naye osobola okitangira. Ku bye yayogera Mungu, bye yayogerako ebigenda okumaliriza ensi eno, bye bimu ku bigenda oginya ennyo giteeka wansi. Eriyo ku ffe ffenna ow'enkomeredde ey'okumanya taliiyo. Yagaa nti nze musaasizi, nze musonyi, ate nze muluŋŋamya. Yaluŋŋamya oyo gw'aba ayagadde. Lwaki bwe tujja wano tubuulirira nga tugamba abantu ebirungi ebiriwo, beegombe kye tubagambye n'enneeyisa yaffe? Osanga bayinza okusiima nabo ne bagoberera enkola yaffe. Kyekyo lwaki tetulimu abo abakkaanya n'abo abagenda nga bavvoola enzikiriza z'abalala, yadde okubakkakkanya. Era ffe temujja kutusanga bw'abo ababuulira nga bakkakkanya oba nga bavuma enzikiriza z'abalala. Era nnyina mukwano gwange teriiyo muntu atalina kirungi ku nsi. Era mulerekeraawo okulaalika ku bannaffe Jahannamu, kuba si mmwe musalawo. Mukirekere Mungu. Ku nsi kuno kuliko Allah. Allah gy'ali, tatufaanana, tanyiiga. Yagamba nti ye musonyi ate ye muluŋŋamya. Mulekeraawo okusalira abantu emisango, kubanga si mmwe bagolokofu abalongoosa ennyo. Singa bwe mwali, singa nammwe mwemalirira nga temulina buyambi bwa muntu mulala bwe mukola ki. Abasajja abaazuula okukola essimu eyo n'amaloboozi kwe batambulira si babangako basiraamu yadde baseeka. Naye buli bye mwogera mugankwata ku kamera eyo biweereze. Naye ng'omusajja nnyini wa kuzuula algorithm gye muwulite eya Android n'eya Apple gy'oteekamu application ne aggregate nga by'oyogedde n'ebiweereza mu kifaananyi kyo, okimanyi nti tabangako seeka. Naye ku ssimu gye yakola kw'otambuliza ddaawa. Osobola okundeeterayo seeka eyazuula emirongooti bwe. Subhanallah, omuntu atalina kisa ne mugenda ne mutta abaana, kati abo balina musango gya 25. Kibi nnyo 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 nnyini ddala. Tuteekwa tukivumirire ffenna ng'abantu, kubanga kikyamu, kikolwa kibi. Ekisembayo, ono musajja waffe akontributinze ku muzikiti, eyasemba okukubira akalango k'embuzi yali ani? Watunda embuzi mmeka? Wakola ssente mmeka? Weetuulire. Kaati owulidde Oli gwe gw'otalabamu mugaso ye yalanga bizinesi yani y'omusiraamu Faisal n'akola 100,000,000 myezi emeka. Tuyiga okusiima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. مددت من يداني العلم والقرآن والسر والمروان محمد الحسان صلاة من رباني والنبي عدنان خير والحنان محمد الرحمن مولانا لدى محمد جاني Ey'emmere naye teyeerabidde. Ono musajja musiraamu akalambe yakakuba Isima akafayizi kaffe ey'embuzi, era abantu baali embuzi eyamugaggawaza era atuleeteddeyo ndowooza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isima bwe yabeera mu kalulu nasemba okwogera naye ndowooza ennaku nga 2-3 n'akuwa amasasi, naye twali twamusuubiza nti bonna bawangudde tujja kuwa 1 million gold, era nga bwetali nkola yaffe yakusuubiza mpewo. Bakirowoozezzaako nnyo era neebuuza ku Haji nanzikiriza nanga afadhali tutwalira bamashekh bagirye. Nze nakkiriza, twamutegeeza era tweyanziza nnyo bannange, mwebale kubeererawo mu mbeera yonna, abazeeyi, famire n'abantu bonna ab'oku kyalo. Ekitalo kyali kyamaanyi nga kitiisa, naye ebigezo bya Mungu bwe bityo bifaanana. Allah amusaasire amuwe olugendo olulungi, kubanga ffenna eyamutta neyapulaninga ffenna bwe tugenda okuggwera wansi awo. Assalamu alaikum. Ate ekirala kye neerabidde okubagamba nti tuvumirira ne